Okay, nkulamusizako mukwano gaffe gwe yeekumidde ku mukutu Rain Media. Rain Rogers is my name. Zemberawo okubeera nga nkuweereza. Nkwebaza mukwano gaffe okubanga oteekumiddeko ate era nenkwagaliza okubanga otuuka mu nnaku enkulu ate era oziyitemu bulungi n'obuvunaanyizibwa. Well, waliwo ebigenda maaso n'okubanga bitambula nga bikwata ku mwana muwala amanyiddwa nga Vinka. Era nga bw'oba weegendereza bulungi emyezi egiyise emabegako wegiwera Vinka abadde tali mu mawulire era nga waliwo n'engambe ezibadde zigenda maaso n'okubanga zizunzibwa nga bagamba nti Vinka yandibanga ate ali lubuto olw'omwami oyo gwe yavaayo n'abeera nga ayanjula omwezi guno emabegakaawo naye nga bagamba nti byali bya nkukutu oba tebyategerekeka. Kinajjukirwa nti omukyalo ono eyasayiningibwa mu Sony Music amanyiddwa nga Veronica Lujja oba muyite Vinka bigambibwa nti yayanjula omwami we eri bazadde be weeks ntono nnyo emabegakaawo era ng'omukolo gwali gwakyama nnyo okuba nti tebakkirizaako wadde muntu eyagenda ku mukolo gwo kubanga akwata akafaananyi sinakindi okubanga arecordinga video yonna era nga bagamba nti buli eyalina essimu oba gadgeti yonna esobola okukwata ekifaananyi oba esobola okurecordinga video teyakkirizibwa kubanga akwata video oba okutekinga ekifaananyi lwa nsonga nti omukolo gwo gwalina kubanga ate gwakyama nnyo. So obulamu obw'omukwano gwe bwonna bubadde nga bwakyama era nga bubadde bukeepingiddwa so secretive okuva lwe yabeera nga ate ahitinga music industry lwe yasayiningibwa nga recording artist mu Swangs Avenue mu mwaka ogwa 2017 era waliwo n'ebyavaayo ne bibeera nga ate byogerwa nga bagamba nti maybe omukyalo ono yandiba nga alimu engeri endala. Waliwo n'abamukolangako effujjo ku social media nga bamuyita uncle bamuyita brother olw'engeri gyafaanaganamu naye nga ebyo nga bizze wabbali omukyalo ono w'emyaka 26 gyokka nga bw'ayogera waliwo ebigambibwa nti ali lubuto era nga asuubirwa okuba nga ate akubawo akaana akalungi okamala omwaka ogujja nga gutandika oba awo ku ntandikwa yaagwo. Kati nno ekibuuzo ekyebuuzibwa ssaawa zino kiri nti eno yandiba oba enaaba ensonga lwaki omukyalo ono abadde abuzeebuzeemu okuva ku media obanga amaaso ge agakuumye okubanga tegatuuka eno ku social media obanga social media temulaba. Anyway, tetusobola kubanga ate twesiga ngambo zino ezavaayo okubanga ate zoogerwa naye nga kinajjukirwa nti omukyalo ono abadde ateekanga ebifaananyi bye ku social media era nga ebifaananyi byateekayo bw'oba weegendereza bibeera cropped oba bibeera bisaliddwako ng'olaba face yokka ekyeyongera okubanga ate kireetawo okukakasa nti oba oli awo kyandibanga ate alina olubuto lwagezaako okubanga akola ki nga akweka. Kinajjukirwa nti era waliwo ne events emabegakaawo zagenze nga tabeerako ng'ate yandibadde asuubira okubanga abeerako kubanga abadde n'ennyimba ezibadde zihitinze recently naye nga omukyalo ono wamma abadde performinga ekyeyongera okubanga era kiraga nti yandibanga alina ensonga gyakukusa ng'ayagala ndowooza atukubeko surprise nga Juliana Kanyomozi bwe yatukubako surprise ya Taj nga nakati ku biseera bino bye tulimu omukyalo ono talaga nga face ya mwana we. Anyway, waliwo n'emabegakaawo weyage show ya Swangs emanyiddwa nga Roast and Rhyme yaliwo nga 11 mpaka nga 13 omwezi guno gwennyini ogwe12 yali ku Murchison Falls National Park era nga omukyalo ono teyabeerayo era face ye tetwagirabako. Ate waliwo n'ebigambibwa nti yalina okubeera nga abeerako ku show ya Swangs Avenue eya Azawi ne Nwaji eya Club Beats eya online yali egenda maaso n'okubanga eyinda naye era newankubadde yali alina kubaawo nga surprise artist naye era teyabeerawo. Kino nno kyeyongedde okubanga kiteeka abantu ku bunkenke nga bagamba omukyalo ono kituufu yandibanga ali lubuto oba ebyogerwa bya ngambo bugambo. Yabaffe ekituufu omukyalo ono yagenda n'ayanjula omwezi guno gwennyini oba nabyo bya mbubumbu. Anyway,
ebyo byonna nga bigenda maaso ffe tetulina buzibu ka mini Vinka anytime wekajjira tujja kuba tukaaniriza naye nga tetusobola kuba nga tukonfaminga ate ng'ambe ezo ezigenda maaso right now. Anyway, wandika wansi mu comment section obeere ng'otubuulira gwe olowooza ki ku nsonga eno enaabeera nom oba kanaaba kalombolombo kaba celebrities okubanga bakweka embuto zaabwe mpaka nga bazadde, oba bino babikola kubanga bamaintaininga kifaananyi eri public nti babeere nga tebabasonga munnwe oba nakino kulaba ngeri gye baba batunulamu nga bali mbuto. Anyways, awa enteesayo wansi mu comment section tubeere nga tutegeera gwe kyolowooza. Nkwagaliza sekukulu ennungi kwogatta n'omwaka omupya okubeera nga gwa mirembe newankubadde nga kibuusabuusibwa. Anyways, Ren Rogers be my name and right about now, hey, I sign out. Okay.